Yes, okay. Yes. Jangu, jangu, jendi. Abalala, sichaba lengira. Kayimba weka tiyo weka tanse. Unaku uruwari ilu tuwa gambi ntutulimuwa nyachitara. Omfuna bulu njinyo. Edabu tuwa gambi ntututamu. Netu wakade tusoke tutandikire inu. Kati tusumululenga fe natuliwa mubana fe. Mutusonyi wekoro gamanti. Tuwa gambi, netuwa gambi, aka tutandikire keri impola katheni tusumulule. Ochiteke chiganenga tuwa niza nate. Koona Ne NTV wanoku. Serena, utisinzi lukwanga tuwa weleza. Yo naje msizo kwanga mtu lawa. Mwebali nyomu wabali didala kubanti mtu wega seko. Aka ungezi kuna kuruwa liru. Eneyo Koona Ne NTV. Miles Rwamiti. Nzendi wukubanga tuge ndedada paka sawo msambu. Na inga tunyu mirua. Nga tukubwa kuruwa liru. Nga wumanyi. Eno ye show ekuja kwa stress ya week. Ebintu bingi betu itamu kubwa kumane paka kuruwa kutano. Nebu otuka ku Friday. Wade walu wakubanja obo wewusemu. Chiba chikende demu. Wadu walu wechiganyi. Nga wumanyi vizi wona. Wali biba. Bikende demu mpala. Nosongeyo, o inakubango kuata ganyi za muno gama tuwega siku Koona Ne NTV. Basibo ni manjabo nyongi lukuwa jukiza, ilukubani za nati, okubanga mtuwega siku. Mwebali nyo, mwebali didala. Wikendu, ya kubira nga tugambi, saze u. Obeda mtu buuza, tubalengi na kubuwa Facebook. Kwenu mga ye, chijia chitia, ngate mugize, ano, katute, ulutusumuru di. Ochiteke di. So, mweitaye nari ye wala, abanya hoima, abanya ambari, no. No kati nedi ambale tuja dulala. Tuli wanya hoi mamasindi, Fort Poto, Mbaba Mbarra, Ishaka, Kabohe, Itendero, Ibanda, Ogena Tungamu. Na mwena bane kati yetaimu ya mwukubanga tugamba. Uyimba wana uro waliru. Tuagade, tuwele, tuwelenga, tuserengeta. Kansu minanti kati, bliomwali maridadi sana. Welcome aboard, welcome to the show. My name is Miles Rwamiti. And this is Koona Ne NTV. Koona and NTV. Ne NTV, no. Koona Ne NTV. Wote watuli, kubena nga tutamula. So, kutuwe gata kongo gena kusimu za fe. No, wandike. Gena kukasimu ko. Wandike chigambo. Koona. Lika waka wanga. Wandika mwaba kabo. Uweleze kumkaga tanu. Mkaga tanu. Meseji tuzila vila tujaziso. Mwoto sobode. Osobole gena ku Facebook page. Nono nya Koona Ne NTV. Definitely message. Uja kubo jiraba. Tuwele nga tambula fena. Wotuwa chiganyi. Ne kusimu itayo. Tujia kubo tuita koni kusimu. Tuwele nga tuwa yamu kuruwali. Nenga inayo week. Nga wumanyi nti, wiki eba, tukoze nyo, it's been a busy week. Katuga mati, katuchiri ngemu, ngatuli kubuziki, omulenji, dara, no guakabi. Nga wumanyi nti, otandi kebi nti, nga tebita mbuna maridadi sana. Ne, wabatu genze, nga wale chiganya, to nyiga, enziyo yote wekona chi, webeda. Atebu wabu waku ise, kutomu nyigi, na wabu la muwebu uze, tubele ni njo gira, banna yiko na bannangi. Tubele ni njo gira igama nti, tubele nyo na bantubo singa, bela na bakusinga kubango bayiga ku. Bulibobera n'enjogere eno nawo okula na mutima gwo notaba na fitina omuwalabu akita fitina netubera notaba na fitina lokuba nti obuntu akoze ekintu ekirungi okitegera bulungi sonezo ngeyo onako olwalero tusubira era tugenda kuba ne Frank Gashumba nga yogera ku byagenze maso mugwango twabitegedde bya awards si nnyo muntu wagenda nnyo mu gundi ezo netu kibadde ngamo manyi ndi ekintu ekibera okituleta yafunye kyakyogerako ne bantu abategese ba awards zine zaliwo twayogera nabo ne batatuwa kifananyi naye natufuna ekifananyi tujja bogerera bibayogedde ne tufuna side yeyo sonozongeyo tugenda kuba tutwesa ku kintu ekyo mugeri ye mtu jja kuba tubera tusubira okufuna manager wa kamiliyoni mpya Sam no somo chimuita Sam Mutima Entertainment Robert tujja tusubira okufuna Robert yatubulire wadala kamiliyoni ya sala okubera na manager bampi abayino obulobozo obo so tusubira okufuna Sam I'd rather No, that man, Robert Mutima, tusubira mufuna, atubulire ye kati omusala gwe gwali nye oba kuli kulevo yemu. Nosongeyo, tujja kuba tuchikwataganya. Mungeri yemu, tusubira okuba n'olwali. Olukwatagana kubigenda mu Uganda, nga omanyi nti kati, Monday yonna tambula ne mubira ne wiki y'abembaga, mukulu Medi Nsere kuwebale nyo balera kuba nti tukuyozaayoza. Congratulations okuba nti watuuse ku mbaga y'abadde y'ebyafaayo. Baga ya tujia biogerako, atempozi na uruwali, uruli mchibuga Kampala. Gwali hiyo na joli, uruli kasese, tota wana, kati otuse kulevo, otuse kulevo, kulabe bintu yonabe bigeno kubanga bitambula. Nenga program weno, edi wamu kunwako uruwa mande, okupa sawa tanu na chitunu, paka sawa musamvu. Just in case, walo chotalabie, ila chotategede. Katugane muziki, wimbo tugeno kuzanya, tuliset, okay. Wimbo tugeno kuzanya, bugenda kuba buva wali banafe, abenye tuina bayimbi banji nga bali mu western tuina omusajja bamuita Figo West ali best in Hoima mwana wa Hoimogo musajja wa mani muno muno vize very super talented
ne tubera ne igime band na yongeri hoima abo nanno kati nkulaga tachi yabantu abakabi igime bandi figo west na abalala banji tusubira okubera ne bu video bwa katatebo tuselengeta ko wali effort photo tebali kuyimba music wawe ndoza nga bomanyi ibintu bwe bitambula tebuli iyo nyo bandu bo munebogera mu mpola mpola baganda bafabo kati no muziki tegu atabali abavayo atebayimba mu Luganda so twafunye mu buzibo kufuna music abafort photo ngamina music wamwe chali mumulete muziki wanyu abafort photo muti yambe mumuleta bwo kwati tumulurawo binji okay kasoka tufuna yakayimba kamu koka bwe tumaliza akayimba kano tugenda kwa tudda ate derevu tufune kubuyimba okuba hoima masindi mbarra yes mbarra kiria ate tulabe impozi nembo tuchi aina embozi mpamu na igenda ku Facebook nonya Koona Ne NTV bochi maliriza uweleze ka message uja karaba watu sobo de genda buterevu ku simu yo mwanyi bintu byangu nyo tocheta agate kugenda simanyi umuntu akolere ekintu genda ku simu yo genda mu messages nonya wandike kigambo Koona lika waka banga bwomala wandika mu baka bwizo kuba otumira nzo kuba ina golangira nenga wanonyo okumulangira wo ichira tulaba wo ochitegedde kati omukisa go ina we wano gendo weza osabene kayimba then weza kumukaga 5 tujja kuba fena fena kama board Koona team katugwe muziki tujja kuba tudda.